Matayo essula 6 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mwekuuma obutakoleranga bikolwa byammwe eby'obutuukirivu mu maaso g'abantu balyoke babalabe, kubanga bwe munaakolanga bwe mutyo temuweebwenga mpeera okuva eri Kitammwe ali mu ggulu. Kale bw'ogabiranga abaavu teweefuuyiranga ng'ombe mu maaso go ng'abannanfuusi bwe bakola mu makuŋŋaaniro ne mu nguudo, abantu babawe ekitiibwa. Mazima mbagamba nti baba bamaze okuweebwa empeera yaabwe. Naye ggwe bw'ogabiranga abaavu, omukono gwo ogwa kkono gulemenga okumanya ogwa ddyo kye gukola, okugweba kukubeerenga kwa kyama. Kale Kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Era bwe musabanga temubanga nga bannanfuusi, kubanga baagala okusaba nga bayimiridde mu makuŋŋaaniro ne ku mabbali g'enguudo, era abantu babalabe. Mazima mbagamba nti bamaze okuweebwa empeera yaabwe. Naye ggwe bw'osabanga, yingiranga mu kisenge kyo munda, omalenga okuggalawo oluggi, olyoke osabe Kitaawo ali mu kyama. Kale Kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Nammwe bwe musabanga temuddiŋŋananga mu bigambo ng'abamawanga bwe bakola, kubanga balowooza nga banaawulira olw'ebigambo byabwe ebingi. Kale temufaanananga nga bo, kubanga Kitammwe amanyi bye mwetaaga nga temunnaba kumusaba. Kale musabenga bwe muti nti, Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuweerere emmere yaffe eya leero, otusonyiwe amabanja gaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatwewolako. Totutwala ku kukemebwa, naye tulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Kubanga bwe munaasonyiwanga abantu ebyonoono byabwe, nammwe Kitammwe ali mu ggulu anaabasonyiwanga. Naye bwe mutaasonyiwenga abantu byonoono byabwe, ne Kitammwe taasonyiwenga byonoono byabwe. Nate bwe musiibanga, temubeeranga nga bannanfuusi abalina amaaso ag'ennaku, kubanga beeyonoona mu ndabika yaabwe, abantu balyoke babalabe nga basiiba. Mazima mbagamba nti bamaze okuweebwa empeera yaabwe. Naye ggwe bw'osiibanga, osaabanga amafuta ku mutwe, onaabanga ne mu maaso, abantu balemenga okulaba ng'osiiba, wabula Kitaawo ali mu kyama. Kale Kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Temweterekeranga bintu ku nsi, kwe byonoonekera n'ennyenje n'obutalagge, n'ababbi kwe basimira ne babba. Naye mweterekerenga ebintu byammwe mu ggulu, gye bitayonoonekera n'ennyenje newankubadde obutalagge, so n'ababbi gye batasimira, so gye batabbira. Kubanga ebintu byo gye bibeera, omutima gwo nagwo gye gubeera. Ettabaaza y'omubiri ly'eriiso, eriiso lyo bwe liba eddamu, omubiri gwo gwonna gunaabanga n'okutangaala. Naye eriiso lyo bwe litaba ddamu, omubiri gwonna gunaabanga n'ekizikiza. Kale okutangaala okuli mu ndamu gwe bwe kubeera ekizikiza, ekizikiza ekyo kiryenkanawo obunene. Tewali muntu ayinza kuweereza baami babiri, kuba oba anaakyawanga omu n'ayagalanga omulala, oba anaanywereranga ku omu n'anyoomanga omulala. Temuyinza kuweereza Katonda ne Mamoni. Kyenva mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe nti mulirya ki, mulinywa ki, newankubadde omubiri gwammwe nti mulyambala ki. Obulamu tebusinga emmere, n'omubiri tegusinga byakwambala. Mulabe ennyonyi ez'omu bbanga nga tezisiga, so tezikungula, tezikuŋŋaanyiriza mu mawanika, era Kitammwe ali mu ggulu aziriisa ezo. Mwe temusinga nnyo ezo? Ani mu mmwe bwe yeeraliikirira ayinza okwongerako ku bukulu bwe n'akaseera akamu? Naye kibeeraliikiriza ki ebyokwambala? Mutunuulire amalanga ag'oku ttale bwe gamera, tegakola mulimu, so tegalanga lugoye, naye mbagamba nti ne Sulemaani mu kitiibwa kye kyonna teyayambalanga ng'erimu ku ggo. Naye Katonda bw'ayambaza bw'ati omuddo ogw'oku ttale oguliwo leero n'ejjo ne bagusuula mu kyoto, talisinga nnyo okwambaza mmwe abalina okukkiriza okutono? Kale temweraliikiriranga nga mwogera nti tulirya ki, oba tulinywa ki, oba tulyambala ki, kubanga ebyo byonna amawanga bye ganoonya. Kubanga Kitammwe ali mu ggulu amanyi nga mwetaaga ebyo byonna. Naye musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, era ebyo byonna mulibyongerwako. Kale temweraliikiriranga byajjo, kubanga olunaku olwajjo lulyeraliikirira ebyalwo. Olunaku olumu ekibi kyalwo kirumala.